yigaoluganda mugaba otikidde mikwanoo gyaffe abalungi nolwairo tukomyewo nakitundu kaffe akayiga oluganda mugaba otikidde kubukedde tivi era tukyatunuulira olulimi olugendera ku mimwa nga nolwayiro tugenda kutunuulira enjogera egamba nti ayita mu byangu oba ayise mu byangu nga alimisa omumwa nga alimisa omumwa oja kumbuuza nti bwatuuka bwatuuka olwaleero nenkya wanuwona wanu wonna wajja kuba wawedde nga kitegeeza nti aise mu byangu gwewolowooleza ogamba nti olime okabale okole ki ye olunaku lumu ayinza nokulaga nti alimye eyiika namba ngaagirimisiza mumwa nolwekyo nga amakulu agakirimu nti omuntu bw'aba tiyekwatiddemu mu kintu butereevu tayinza kumanya buzibu bukirimu nolwekyo ayise mu byangu nga alimisa omumwa mwebala nyo